Yes, ko PROJOURN Media ate ye omchana Minister w'omukulu jeno yoweri tibobura Museveni oba muite Prime Minister omchalo ono nga simulala okujjako Robinah Nabbanja Awone watono okubanga bomu emwawuzamo ebitundu bibiri olw'ensonga nti omchalo ono babadde bagenze ko wali ku Botanical Gardens wali Entebbe era moto mukugenda awo kigambibwa okuba nti omchalo ono aina ekifo kyeyabadde mu eranga ekyadde kimutute ku Botanical Gardens kwe kubanga atemwatu bakwasa ekifo kino nga bakijja mu mikono ejja National Agriculture Research Organization atenga bagenda okukikwasa Uganda National Conservation Education Center obagiyite Entebbe Zoo nga bwe bagenda okwasa ekifo kino naye mwatu mu mbeera eyo abagenze okweka nga omukyalo ono ekifo kyalimu kirimu gurunedi yabadde enkambwe ennyo naye abapoliisi bajanguyidde olw'ensonga nti bagitegedde ng'obudde bukyali olwo ne bagitegulula n'esobola okuba ng'atemwa tuteyina muntu n'omu gwe yasse bo bwino gwe baleese balaga nti gurunedi eno ate yali yaziikibwawo emyaka mingi emabega era olw'embeera ya soil erosion takalize liyebikula ate mumbere eyo kwe kuba nti yabadde exposed kunguru eranga wabakubawo omuntu yena ajitantala nga mwatu tajimanyi uwandiwulide chebaita okubwatuka ne explosion zi so byebyabaddewo omukyalo ono ye bagezaako ate mwatu okusechuwaringa ekifo ekyo nga abagitegulula naye weyasobodde okubanga awonera updates tuba tuzikutusako wanoku PROJOURN Media. Ompia subscribing to yongereyo.